Yes, Faadi TV yuji kitalo abambi afiddwa mutabani we myaka 14 ndakwambye ko tusako songa ate ne bajuze kyakala abafuna accident mbeera ekyaganja okuba nga etirira abamu bakyalina mu kkoma tebanakuba nga batirira mbira maaso stay on YouTube platform tosigale nga hoji follow nga bagita Faadi TV jabali Canada Toronto bagamba nti mwe bali nyabasinza mu ggwanga lya America University of Chicago namwe batumedeko ne mbagamba nti muli bamaanyi nnyo kubanga mugifollow nga updates simba nazo each and every single day gwe kikakatako kiri kimu kyokka ku subscribinga onyigene kale mnange Dickson Zizinga era nga ono comedian yafiiriddwa mutabani we era nga ono agamba too much pain my 14 years old son Damius Bajenda is dead. Vajiro today at Kasupi Nabulagala burial will be on Tuesday at Kangurumira Kayunga district. May his soul rest in eternal peace. Kitalo nye bambi ekyamutabani wa Dickson Zizinga kulingira mu kifaananyi omwana yalwadde yafudde naye ng'aludde ebbanga nga mulwadde yabadde yalwadde bamutwala mu ddwaliro kati mu ddwaliro gyakoze eki yafiiridde bitalo nnyo ku sayidi ya musajja mukulu ono munnange omwana abadde akuzza omwana emyaka 14 omwana afidde ku myaka 18 byebyo byantiisa nitewali kyakola byannaku maziga biwoobe ku sayidi ya musajja mukulu bampi Mukama Katonda ayongere okubanga amugumya kubanga kuviirwako omwana wo ku myaka gino baba kiruma nnyo mwana wo ng'abadde akuze abadde avuddemu ate n'akufaako aba kiruma byebyo munnange maziga twavudde mu kuzika Tamale abadde bali mu kuzika Tamale te musajja tunina akola ki n'alangira okufiirwa mutabani we yensi gye tuwangaaliramu bizibu ku bizibu wano ku nsi kye namala okulaba muntu oyinza kubeerawo ng'okalidde bukalizi akasinze ne bwobeera okalina era obaako ekizibu ekikutaataaganya eno ensi yo omuntu okuwummula oba omaze kuzikira ng'akuteeka wansi eyo mu ttaka awo ogamba nti ebizibu mbiwonye ne wano ku nsi tosobola kuwona kizibu tosobola n'abalina ensimbi bennyini babaako ebibatawaanyiira kugambe n'ensi yo kivala bagamba nti mubaamu ebiwonvu n'ebiko mubaamu ensozi ebiwonvu n'ebiko bina bikola ki byonna bibeeramu muno mu nsi mwe tuwangaalira munnange ekitabo kya mutabani wa Dickson Zizinga Damius Bajenda golengera mu kifaananyi awo ku mabbali ye mutabani we bambi yafudde byannaku byantiisa naye obulamu bwe butyo ensi gye tuwangaaliramu bwetyo bwetambula bannange bisaagaba maziga kwegamba bitalo ku sayidi ya musajja mukulu bannange kitalo nnyo Mukama Katonda ayongere okubanga amugumize ddala bambi kitalo nnyo kya mutabani we bambi kitalo nnyo yo ngavudde nga zikosadi zeeno ewabajjoze kyakala baaba embeera nabo si nnungi abaana bonna bali mu kabenje bonna bali obikakati tengero ono tebamu tebalina kudda ngulu imagine teebereza wayiseewo n'ennaku bukyanga bafuna accident wayiseewo ennaku tugenda mu nnaku ndowooza ye tugenda mu nnaku 2 kati bukyanga bafuna accident oba bagifuna ku lwa mukaaga oba ku lwa mukaaga ndowooza ye bagifuna mu kiro ku lwa mukaaga mu kiro lwali wa mukaaga nga bukeera bagifuna lwa kutaano ng'enkeera lwa mukaaga baali bava Masaka bali ku Masaka Road kubafunira akabenje kano munnange abazadde baabamu bagenzeyo kubanga balambula ku batabani baabwe n'embeera ekyagaanya mungere okubanga musaba essaala twongere essaala kubanga abaana tebali bulungi akabenje kabayisa bubi g'amazima baali tebayinza butayisibwa bubi n'emmotoka yennyini gye baalimu yonna eraga yaggwawo nga kyalibadde kizibu abantu abaalimu obutakosebwa kyalibadde kizibu emmotoka yonna
yasaanawo. Omanyi okusaanawo, kuli okukambwe kikyatuka ku mmotoka y'abaana abavubuka kibi nnyo, bya nnaku bikaabya, byantiisa bitalo bambi bikaabya byantiisa naye nga tekuli yafudde, bonna bali kiriya, just tebanaba kudda buzingulu. Alina omuntu nga tanaba kudda ngulu oba olina okusaba ennyo, omuntu oluusi bw'alwa ennyo mu kkoma nakyo si kirungi. Newankubadde kale oba ne ka probability okusigala ku nsi oba okutereera essaawa yonna, naye aba olina okusaba ennyo Mukama Katonda amuyambe ave mu kkoma, kubanga ekkoma nalyo si ddungi. Omuntu okubeera mu kkoma okumala akabanga aba yeetaaga n'adda engulu, n'akola ki? N'asobola okubanga munnange alagawo kyenji yonna, alagawo ku mbeera nti oba waliwo kale ekikyuse okukuzzaamu amaanyi. Kubanga essaawa zonna omuntu alikubaddeko amaanyi gamuggwaamu n'agamba nti omuntu atadda ngulu sitole ki? Bya nnaku munne, abaana baayisiddwa bubi. Ono omukono gulaka gwamenyese n'okumenyeka ono. Abamu n'amagulu gaakoseddwa. Bane Mukama bayambe badde mbateere bulungi nga bwe baabadde, kubanga ebisasinga oluusi obubenje bumanyi okusaanyaawo oluusi abantu abamu. Olina naawona naye nga okugulu kwamenyeka, olinaawona naye ng'afuuse mulema, olinaawona ng'omukono gwakutuka. Newankubadde kale awo obeera osigaze obulamu naye maama oba teweeyagala bulungi era nga bwe wali eyagadde nga oli mu kusooka. Kyova olaba bambi Mukama abayambe bakole ki? Bawone basigale nga bwe bakola ki? Basigale nga bwe baali. Amagulu nga gali okay, emikono nga giri okay, byonna nga biri fine byonna. Ebitundu byabwe eby'oku mubiri byonna nga biri kiriya. Bibyo munnange maziga byantiisa, maziga bitalo. Dickson Nzizi ng'afiiriddwa omwana we. Bano munnange ate baafuna accident, abaana bamaze ennaku 2 mu kkoma, kubanga kakati bw'obalaabalamu kuva Lwakutaano ku Friday leero Monday, ennaku ziri 2 kati ziweze 2. Kabenje bakafuna ku Lwakutaano mu kiro, Matumbe budde baali bava Masaka ku show, naye emmotoka baali edduka sipiidi. Omanyi Masaka road bannange oluguudo nalwo si lwangu. Omuntu ng'ovugirako bulungi n'otuuka bulungi gy'olaga, tuukayo weebaze Katonda, tuukayo omwebalize ddala. Oluguudo olwo teruviika bannange, teruyitikako eva kukubeerako accident. Misana kiro kuli kubeera accident. Enguudo zonna zibeerako accident. Ne waliwo enguudo ezimu baaba zo nga zaasukka, nga zo obubenje bulinga bwe baalaamira okwo. Nange byeyo ebimukko ebitambula akadde kano ku mitimbagano egya social media. Mbaagala nnyo mwenna. Era ne mbibaza ne bagamba nti mwebale nnyo okubanga munfollowinga n'okubanga mwasubscribinga ne munyiga n'ekkale. Bagita Fuad TV EUG. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Likinga, okomentinge, ate osubscribinga onyige n'ekkale. Mube bulungi. Mbaagala nnyo mwenna. Mweraba.